Lero luingido unako roku satubu cha bukulembeze wa Boda Boda mu Kampala, ekitongole kya KCCA, ne poliisi ebidduka batandika ebikwekweto mu kibuga Kampala na da kunguudo ezisakirizibwako Boda Boda, olw'okuba nti zikozesebwa abakungu abeetabye mu lukiiko lwa mangaga nnampawengwa oba NAM. Enguudo okuli olwa Nile Avenue, Acacia Mall ne Ginger Road zizibaddeko ebikwekweto bino enkya ya leero. Era abakulembeze ba Boda Boda mu Kampala batadde basajja baabwe mu bifo eby'enjawulo okukwata abo abamenya amateeka g'enguudo. Okusinza ku bukulembeze ba Boda Boda mu Kampala, pikipiki bitano zezikwatiddwa bukya batandika ekikwekweto kino ku bbalaza ya wiiki eno. Bangi ku bano balabiddwako nga bibasobedde nga baliko n'amasimu ge bakuba oboolyawo babayambe. Nze mbadde naakatuuka wano ndeese omusaabazi ne bankwata naakamugyako. Ndi mukukira ndi mukukyuka ndi mukuddayo ne bankwata ne mbabuuza munkwatidde ki. Ne bangamba wano twagobawo siteegi, waliwo siteegi gy'olabako wano. Ne mbagamba nze mu butuufu mbadde zikimanyi ngo nkoze ki wano bakwatirawo. Nsuubira eitha nyinza okusonyiyibwa, nyinza okusonyiyibwa nti olw'okuba mbadde simanyi oba okusasula ekipapula kuba sinza yeesalirawo nti kaŋŋende. Ebikwekweto tebigenda kuzikira. Bw'oba osalira muddo gwa KCC tugenda kukwata. Bw'oba ovuga wanuwe tugenda kukwata. Kubamu abantu b'olubatu temugenda kugobesa mulimu gwa Boda Boda mu Kampala oba mu Uganda. Naye operation zino ezolaba ezikoleddwa be bantu abaaganirawo oba be bantu abatalinawo siteegi. Era bonna bola abakwatiddwa tebalinawo siteegi. Abalina amasiteegi bali baavaawo dda. Kati bano bakozesa omukisa guno bano balubyanza okudda ku siteegi z'abannaabwe nga balowooza nti bajja kukwatibwako. Boda boda zonna ezikwatibwa zitwalibwa ku poliisi zonna zitwalibwa ku poliisi wa wetuba tukoledde operation. Era ne wano wetuli tuli ku poliisi tugenda kuzando lingeva wa osi traffic. Patrick Onyango omwogezi wa poliisi mu Kampala agamba nti boda boda ezikwatibwa za kusasula nga setaka wansi wa 10,000 okusinza ku misango gye bazizza omuli okuvugisa ekimama n'emirala nga bagobera etteeka erifuga ebidduka ku nguudo. Nga oba ku legal stage oteekwa kusasula 10,000 oba okuvuga ndiima naye 10,000 naye oteekwa kusasula ssente ezo ku banka si okuwa omuntu oba owa poliisi nedda. Ate ng'ogenda kujja ojja kujja ne national ID, original national ID n'original logbook yoke tukuwe ki yoke tukuwe piki. Mu bikwekweto bino abantu abali mu ngoye za bulijjo balabiddwako nga bakwata boda boda era tubuzizza Onyango oba bano poliisi bamanyiiko. Abawadde bayambadde engoye za bulijjo nga mulaba bakwata piki. Abo abakulembeze abaki aba boda boda ate mubalabye badde bakola ne ki babadde bakola ne aba traffic mu bitundu ebimu. Kati bino aba traffic babimanyi. Ekitongole kya KCCA kigamba nti n'enteekateeka y'okulongoosa omulimu gwa boda boda nayo yakutandika ng'enkiiko z'amawanga ga nnampawengwa ne G77 plus China ziwedde. Summit zatusanze nga tuyina boda boda plan nga Kampala Capital City Authority nga siteegi zonna zonna nga bwe ziriwo kati twazimaapinga ne tumala okuzimaapinga ne tuziyisa mu kakungunta aka siteegi entuufu yandibadde etya. Okugeza tugamba siteegi zandibadde kilomita emu nga zeesudde kilomita emu wakati okwewala embeera ya buli mu junction nowa ng'olinamu siteegi ezinya bano baba bayombye ne beeyawulako ne batandika siteegi yaabwe ey'abantu ababiri ey'abasatu. So okwewala embeera eyo netugamba wakati awo zino kubanga zesudde obuwanvu bwa kilomita emu zino kuba nga zina space ekolebwamu eya waakiri ekitone nnyo boda boda 10. Okusinga ku kitongole ki KCCA baagala siteegi za boda boda 254 zokka mu magombola 5 agakola Kampala. Raymond Tamale, NTV Akawungeezi.